Wow. Abalubali. Abalubali, abaweereza b'ensonga. Abakola ensonga za bajjajjaffe era abaweereza Kabaka. Musaana mmanyi nti waliwo ekitundu kye tukola naye nga tukikola mu nsobi kijja kuleeta obuzibu ate nga kyabuleeta dda. Ensonga gye tutambuza ya Kabaka tukimanyi bulungi ffenna nti baffe Kabaka era atubanja ate era atuluma. Naye ensonga zino tuzikola na bubaka. Kabaka obeera ng'otambuza ensonga zo ng'okola na bubaka. Nsuubira obeera ojja kutuuka gy'olaga kubanga mutwe gwo gwe gugamba leeti gusobola kulimba. Naye ennyanga zino abantu ze muteeka awaka muziteekayo nga mulina ennambiko ebakakasa nti teekayo ennyanga oba okoppa kikoppi nti olw'okuba ewaagundibwa ekiri. Olwaleero njala tusome ku kigambo ennyanga. Ennyanga Bwawalumbe, ennyanga za Kabaka, ennyanga Nnombe ze zituloosa ebikata. Ennyanga tuziroota ttooyi, tuziroota binnya, tuziroota ntaana. Ennyanga kintu kya bulabe. Tuziroota binnya by'amazzi, ebinnya biseptic bye tugiwamu ebikyafu. Ennyanga tuziroota nga bino ebikulukutiramu amazzi g'ebinaabiro kuba omuntu oba ogenze kwerongoosa. Ennyanga zino tukimanyi nti Zawalumbe. Era bw'obeera ng'otambuza ensonga ojja n'ofuna okumanya okusinga ku nnyanga n'obeera nga tokyalimbibwa kati nze sikyalimbibwa. Kambasomeseeko ku kigambo kino mulimu okwesemberezanga entaana ewammwe. Ennyanga tuzikola mu mbiri zaffe bwe tutuula mwe tujjanjabira abantu nga nze Nalongo Kawumpuli we ntudde mu bajjajjange bwe banteekerateekera mu lubiri lwa jjajjange. Naye zibeera ndagire okulagirwa okuva mu buyinza bw'otambuliddemu. Ennyanga zino tokeera bukeezi n'ogamba nti kansime ennyanga ewange kuba ne gundi aziina. Ennyanga tusobola kuzisima nga toli wa lubiri ng'oli wa mbuga emu bbiri. Obuyinza bw'omuntu ow'ennyanga aba wa lubiri aba mujjanjabi nga Kabaka yamuteekako omukono ateekewo ekifo ekyo mwanakkiranga ng'avudde gy'ava akke wano okulaba abazzukulu ate bajjanjibwa kubanga ensi yonna ya Kabaka yesemitala yesaabataka. Kaakati ennyanga abantu musima ennyanga ewammwe oba mu mbiri zammwe ng'oziroota era jjajjanga azikubanja. Kyokka olw'okuba nti togenze kusoma kuzikolera mikolo kuzijula buyinza busobola kuba na nnyanga zino gw'ojja n'ofuutuka n'oziteekawo. Naye nga mukimanye nti ekintu kyonna Kabaka akikusaba naye obeera olina okukola ofune obuyinza obusobola okuwanirira ensonga eyo. Ensonga yonna Kabaka bw'agikutuma olina ogikolerera ekunnyikire mu mubiri ogiwulire. Ennyanga bwe baba nga jjajjawo akubanja ennyanga mu kifo kye w'otudde olina okugenda ozikolerera ojjule kubanga gw'aziroose n'oloota ng'ozeetaaga ewuwo n'oloota Nalongo Kawumpuli n'enzigi ewuwo ne tukola ennyanga ezo n'otunula n'omanya bwe tukola n'okoppa ogenza okuzikola. Ozirina ewakaawo era jjajjaawo akulaze nti lyali bbanja ng'ozirina era balina oziteekawo oba oli wa lubiri kuba tesobola kuteekebwa waka nga tewagenda kukola mirimu gy'abakulu obeera mujjanjabi. Kaakati gwe nga gwe tonnaba kukola ofune obuyinza ate obugenda ozikolera omulala. Omuntu olina okukola ekintu n'okiwulira mu mubiri ennyanga zijja kuba sala zijja kubatta. Kubanga tulina otwawula ennyanga nti Kabaka ng'akyali mu busengalamidde ennyanga eyo ebeera eri mu bwa mulambo mbwa semufu bw'ogikola abeera semufu. Kyokka ate bw'omala omutambuza ensonga ne zituukako we zituuse era ne zituukira ddala we zituuse ng'ozizza lubaale ku buzaale ng'oli mu lubiri otudde ennyanga ebeera ya kikata ebeera ewumbibwa nga kiswa kubanga abazze mu bwannamunswa abaavudde mu bwassengalamidde. N'olw'okuba nti abantu kye mukola temukitegeera ogenda okusanga omuntu ennyanga zaabwe nga bwali yazikola yazikolanga semufu nga mulambo wali mu bwassengalamidde ate ng'obwassengalamidde bukoma mu lubiri mu lusozi. Ssengalamidde abukoma eyo mu busozi bwassenkaaba ate kati bw'ajja ku buzaale mu bwassengalamidde aba agenda kukola mulimu ki kubanga batajja kusobola kulagira ye agalamidde okitegedde.
Enyanga, bwetuba tuzikola ku buzaale bwaffe. Oyina okukakasa nti gwe azikola okoze n'oweereza Kabaka n'ofuna obuyinza obugenda ozisitula. Olina okumanya bye njogedde nti wasengalamidde n'obwannamunswa bya kungulu naye munda bateekayo ki? Abantu mukoze Enyanga ku bika byammwe. Abantu Enyanga zigenda kubatta zibamalewo. Enyanga egenda kubatta ku kika, ebatte, ebavuwaze, ebayubula amaliba, ebajjeko ennyama, ebalye. Kubanga teri muntu aswazanga musambwa. Kitegeere, kubanga wakola ekintu ky'otannaba kuwulira era ky'otamanyi nnambiko yaakyo. Naye senga omusamba guno guba gwakulosa nti owaayo nti njagala onteera Enyanga ewaka. Mu lubiri lwange olwo abaagamba ku lubiri lwo gy'otudde oba nganzi gye ntudde gye nkolera nti Enyanga ezo njagala ozinteerewo era omanya n'ekyokuteekamu agamba teekamu kino munda oteekemu kino ote kubanga yaba azisabye oba ozikoledde n'oziwulira. Kati n'omusawo yennyini azze okukolera Enyanga ezo mukimanye nti abasawo bangi bakoppa ebintu bye batannaba kutuukamu n'ajja n'akolera ensonga ng'egenda kubafuukira obuzibu. Ogenda okunoonya Nalongo Kawumpuli asitule ttiimu yajja okuzibikira Enyanga ezo zikyusoziza mu kifo kye nga temukyali bantu nga mufuuse kirala. Enyanga zino bwe tuba tuzikola tugenderere nti ofunye ennambiko. Njagala nnyo ng'omanyi ne we zigenda okutuula. Enyanga muziggye mu mayumba ga Kabaka ku bika byammwe. Musima ebinnya mu nnyumba gye musabiramu Kabaka. Ate mwe muli empagi, ate mwosimye n'ekinnya. Kitegeeza amagombe go ogatadde bw'osula. Ate ennyumba ogisaba mu mirembe, ate otaddemu n'entaana. Ekyo kifu. Ennyumba ya Kabaka mugizimbe nga nnyumba ya Kabaka. Ennyanga za Kabaka muzisime nga ziri bweru, so si mu nnyumba. Temusembeza ntaana mu nnyumba zammwe. Temwesembereza magombe ga kufa. Ekinnya ekyo okisimye mu mpagi mu nnyumba ya Kabaka mwe muli empagi mw'osabiramu obulamu. Ate nga waliwo n'Enyanga emagombe baliirayo, emagombe basiba basulayo, emagombe waliyo kalungi ki? Mu ntaana eri gye tuziika gw'oba okitadde mu bulabika eri mu malaalo osobola okugenda n'owebakayo ng'oli mulamu. Kyokka ate w'obeera nga otadde ennyumba ya Kabaka munzimbe mu lubiri lwo, Kabaka asobola okugamba waayo leero njagala okiika ewange ennaku ssatu olwa weebase magombe kubanga mulimu n'Enyanga muli mu nju. Enyanga tezibeera mu nnyumba ate nga Kabaka azitusaba ku bika byaffe mu mbiri zaffe naddala ekifo nga kijjanjabi kivumuzi Kabaka azisaba. Naye mu kuzisaba olina okumanya gwe ne jjajjaawo nga mwemubikola nga mutegeera kye muliko. Mujja kufa. Enyanga ntaana. Lwaki mukola ekintu ky'oba totegedde? Kubanga era eziri zibatooyi za musajja. Mwana abajjirangako ebibi mwana sizanga nga asaawo. Ensonga z'anaabanga akiddemu ze munaamukowolerangako kyemunaakolanga. Wanaasinziranga obaddiramu oba obbaanukula. Bwe muba mukola Enyanga za Kabaka muzikole nga muzitadde ku kifo kigazi omanye nti Enyanga nzitadde wali nga bw'otunuulira bwe ziri nti bwe tuba tuzinoonya Mbwawalumbe ettanda teziriiko nnyumba ziri wabweru ate lwaki mmwe Enyanga ezammwe muzisima mu nju? Temumanyi migenzo gyazo, temumanyi mitendera. Kubanga gw'oli muloosa ofunye omusawo akukolere. Naye ate nawe obeera nga wawulirizaako n'omanya nti Enyanga tebeera mu nju mugwakanyeeko. Mubuuze entaana ebeera mu nnyumba. Bwana agamba nti eno si nju yo nti ate mwe muli obulamu. Kubanga Kabaka agenda kutuma emikolo mingi. Ate gitajja okukolera ku Enyanga. Enyanga magombe, Enyanga kufa, Enyanga etujjako ebyo ebitusitoweredde. Buli kyonna kyonna ekizito yakikujjako nga kisula mu ki? Mu Enyanga kati ate ogitadde mu nnyumba ya Lubaale. Omukolenga ensonga nga mumaze ogitegeera bulungi. Era omanye kye nkola, funanga ekifaananyi ky'osiiga mu nsozi z'otambulamu ng'oweereza Kabaka. Okimanye nti bwe nagenda oweereza Walumbe ttanda Enyanga ziri mu kifo kya njawulo. Ate we namala, obwakalungi bwe nalimbukola ye waka gye tujja omulambo gutwala eno.
Ate yo wali kuchifo chanja ulo. Kabaka alina olubiri alina n'ennombe. Kati bw'oba otegeka, kimanye nti olina okuzimba ennyumba ng'ogiraga nti eri eya Kabaka eri side miryango ennyanga ziziteeke manju. Jjayo ekitundu ekitambulirwamu ng'ogenze okutabaala. Ky'ova olaba abantu mulina okuweereza nnyo obutonzi musobole okufuna ekifaananyi kye musiiga ewaka nga mutambuza ensonga. Ensonga zino si nnyangu naye mwe muzifuula ate enzibu. Obwangu bwazo ng'omaze kutegeera ki ky'olina kukola. Bw'okitegeera obulamu bukugondera ne bw'otakitegeera kikaluubiriza. Kigambo Kabaka tukyagala nnyo, oli n'omuwulira mbu ye buli w'omuloota ndabikiramu Kabaka, ndabikiddemu nnabinene. Kyokka ate emisambo egisinga obubi gye mwetuuma. Egyo givaayo ku luvannyuma na nnyo nga buli kimu kitabuse, n'avaayo n'alagira. Kubanga musembeza omusambo ogwa Kabaka ewaka nga temunnaba na kukolera misambo mirala. Kubanga gw'omanyi bwonna osembeza Kabaka olw'okuba ye Kabaka, buli kimu kijja kuba kiteredde. Ate nga Kabaka byomere alina abantu balina ebiwayi byalina amatabi. Omuti bwe guyimirira gubaako emirandira wansi ne gubaako amakoola. Kati amakoola gonna ago gw'oba olaba nti gyonna misambwa bonna buyinza bwa muti guno. Kati ye Kabaka. Kabaka ye mulandira alandiza buli omu. Kati gw'oba oyagadde oteekewo omulandira ate amakoola galiwa. Kyovola oba ogenda kukola ebintu nga tebitegeereka kubanga tewali akuwabula. Ensonga ogirekedde jjajjaawo ekaleka kulembera yaba akutegeerera naye ng'ekituufu ennyanga zijja kubasala. Mugenda kwavuwala, mugenda kufiirwa ng'abaana bammwe emirimu gibaggweko, emibiri gibaggwe ku magumba, ennyama zibaggwe ku magumba, ennyanga kintu kya bulabe. Ate nga ye jjajjaawo abaazikusabye kuba abaazeetaaga. Era jjajjaawo aba alina obuyinza bwe yatuuliramu ng'azisobola. Wabula enkola yaazo bwona ozikola obubi era zijja kukuba. Ebiseera bingi omuntu osobola okukola ensonga n'ogyevuma naye nga gwe ogyonoonye. Naye nga teyandibadde mbi. Ate ne bw'ona ogyonoona agikuba ndya ye tajja kulekera awo era asigala agyagala. Ennyanga za Kabaka, ennyanga zitusaba nga tukola emirimu gye ku bika byaffe. Era n'akugamba ekifo kyange kiikyo olina okunteerawo ennombe zange. Naye okuziteekawo okwe, mulekeraawo okuzimba ennyumba ya Kabaka ate n'ozisimamu n'ebinnya. Gwe ennyumba yo bw'ogisimamu ekinnya osobola ogibeeramu. Bw'otambula bwegendeza obudde buno ojja kugwamu. Kati ate obulabika bwe bukola obutalabika, obutalabika bwe bukola obulabika. Kakati bw'ona ogisima mu nnyumba ya Kabaka eno ey'emisambwa, kati gwe webaka ewuwoobeere bulungi. Ennyanga zijja kubasala. Ennyanga zikolebwa, ziteerwamu ebintu bingi, okusinziirako jjajja waba ziina nga yazeebakirira jjajja n'amuloosa bw'alina okukola ng'ensonga ezo. Muve ku bintu by'okukopperera. Obuyinza bubeera mu mukono. Gwe ne bw'oliko panti gundi namulaba ng'azikola ateekamu kino ne kino ne kino ogende ozikole. Tojja kusobola kubanga obuyinza omusambwa naddala lubaale ow'obutonzi obw'ebirooto gwe tutambulirako. Obuyinza abussa mu nnyama y'omubiri gugwe akola ensonga. Gwe ne bw'ona ogamba nalaba gundi ka ŋŋende nkikole nange tebijja kukola kubanga oba tonnaba kutuuka kuzisobola. Ensonga olina okuzikolera akaseera ne zikunnyikira mu mubiri. Naddala ekitundu eky'ennyanga bannanga ensonga nnene nnyo. Ennyanga oba ogikola gijje mu nju. Omusawo takugamba mbu ennyumba yo ya Kabaka gye muzimbe musimemu ekinnya nedda. Obeera weereetedde ennabe mu nju. Omusawo takugamba nti ennyumba eno anti ya Kabaka buli kimu kiggweera eno naawe leka kutunula butunuzi bw'oti kubanga gw'ojja kutunula omusawo ye abikolere. Omusamba gugenda kukuba gwe emiggo omusawo naye ogunaamukuba onoomanya ddi nti gwamukubye. Ate ye abeera mu manya ajja kugenda yeetaasetaase era wanaaba tamanyi bwe b'osanga nga baafuuka embeera endala. Kyokka nga gwe kyakoledde okitaddemu obudde okitaddemu ssente omanye ekyo kiwedde. Kubanga bw'okola ennyanga togenda kuddamu kuzibikkula zikola mpaka w'ozitadde weewo we walikolerwa ng'emikolo gya Kabaka. Byebika by'owulira nti ffe Kabaka tulina emanju gye tumubikira gye tukola naye nga tamanyi nti baasimawo nabinnya nga ye nga takimanyi. Kubanga biba byakolebwawo dda
mu mirembe jadda kyekifo ekikolebwamu obuyinza obwo. Kati naffe ku mulembe guno tuleme kulowooza nti bye tukola bikoma awo. Omale gakola ng'ate ensonga gy'okola ebanjiza ekika ebyeya n'ebyeya. Kabaka atubandye Ennyanga kubika naye tosobola zikola nga tonnaba kutambuza migenzo gya Ennyanga za waggulu ez'obutonzi olwoka okola eziwaka kuba ezidizo ezizaala zino. Naye ne mukuzizaala gwe n'otunula n'omanya nti Ennyanga za Kabaka mu butonzi bwe nali nzibika ziri bweru ate gwe wamu bw'ogenza ozisimye ozitadde mu nnyumba nga tonnanenya mu musawo naawe wennyini sooka weerowoozeeko. Gw'olabye kiri ekintu jjukira ensonga ze tukola kyekifaananyi ky'osiiga gy'oli zo ezikutambuza n'ogenda egini n'okola kino kyekifaananyi ekisiiga gwe gy'otudde ky'okola gy'otudde oba ky'oteekerateekera bajjajjaabo. Kati gwe bwobanga otambula Ennyanga za Kabaka ziri mu nju mwalamulira ziri bweru lwaki muteeka Ennyanga mu nnyumba? Mufunenga okumanya nga mukola ttooyi ezo kubanga ebbanja lyo libaawo nga bazikubanja ne munoozireka tewali ajja zikola. Naye bwona oba tosobodde kuzite kutegeera ky'olina kukola waakiri ogira obireka omale okwetegereza okole ensonga eyituukiridde. Bweza nnyo bweza ddala.